Abatuuza abawangalira mu bitundu by'e Nansana basuze kutebuuka olw'ababbi ababalumbye mu kiro ne banyagulula ebintu byabwe ssaako n'ensimbi enkalu. Poliisi ekedde kuleeta mbu enkonzi y'olusu okuva e Matugga era waliwo abavubuka babiri poliisi beegombyemu obwala. Ssentebe w'ekyalo Gombe Haruna Kamya ategeezezza nti obumenyi bw'amateeka bweyongedde mu kitundu kyabwe, kyokka ekyennyamiza tebukuleba baana nzaalwa b'omu kitundu kino. Ababbi be basooka bwe tuliyita essaawa 8 batuuka ku 6 osanga baatudde. Tugenda okubakwata tuno mwana waabwe. Ssebo Kyamaani, naffe twakulonda omwana wange bamute. Amagezi gatwesibye naye siringa awagira nti tutwalire amateeka mu ngalo. Naye emmese bw'oginyigiriza ennyo ku kamasu ekaaba. Abakulembeze b'omu kitundu abalala beekokkodde olw'obubbi obweyongedde mu kitundu. Kyokka basabye poliisi okubongera obukuumi bavvuunuka ekizibu kino. Ekyalo kyaffe kyonna kyabbiddwa. Buli bizinensi eri mu Gombe n'ebitundu najjeza, buli katundu akalinaanyeewo byonna twabbiddwa. N'eyange kennyini kansala tebantidde ow'ekyalo, edduuka baalimenye. Kaakati baakozesezza sisitimu y'okugula makufulu gonna gonna agali ku buli bizinensi nga tebagamenye wabula nga bagagudde. Embwa bwe bemaze okujja n'ebange nabyekutte, mugende mu police statement kubanga lutwe tubadde wali kyambizi, naye twakwata obuvubuka n'ekiso. Poliisi amaze kuwiiki namba ku poliisi naye bebabba baagaana ogenda okukola statement. Fayiro yabeerawo ne bagirinda naye omuvubuka baamutadde. Poliisi posita eriko n'abasirikale tebamala ng'ate ekola wantu wawanvu. Poliisi emu ekola miruka 5 n'abasirikale abaliwo tebabeera wadde omukaaga ng'ate emiruka mingi gyetwala. Tetuba tusaba gavumenti ekwatibwe abantu b'e Gombe ekisa, tetwongere ku basirikale etuwene ku patrol etayitamu kukola ekiro kubanga obubbi bususse. Bwe tukoledde eggulire lino nga poliisi tennaba kubaako kyeyogera ku nsonga eno. Shafiki Galiwango, Netto ne Kitenda, BBS Terefayina, Gambuuze.